tulina bwoto nawe leka nkunyumize. Mbulira vio mama, sabula. Kati hatu, kangira bulijo bwentira okukikola. Amala okutuuka bwati. Ngajja. Amulira mukafuba bwati. Entuno sizona zikubira wali wezitira. Agwa mu kifuba ebirowoozo byonna byonna bigendera obigendera byonna byonna mukakkanyiza awo bw'ati musajja atakakkana aba yakakkana ati obuliro oluggi pru sendegeya teyakonkonya nakonkona mugulira ati lwe mmoli yadde yakayingira tetwafunye yadde seconds ezigala omu nno nayingira ku mugongo kitaeza muviriddako mabi ku mugongo kye kigambo ekituufu nga sendegeya gwe tukubako eriiso beriti nga naffe atusanga twegudde mu kifuba awo ndabawo firimu yabadde firimu eri enzibu weyatandikidde okikola muki gwengaani mukazi wange ali eno omaki kitegeeza sendegeya yatabuse olutafuka sendegeya yatabuse nalwo omanyi bwe yeepika eyabadde omumpya nawanvuwa nalyoka ayongerako haiti teyalinyako ku mmezaawo teyalinya mmeza ku luno yazitidde za bbeeyi sabadde ngene yange yaba waggulu aba agirinyeko dda waggulu munnange nga beetwala Raymond ngaasooka aleka sendegeya naye munnange kyasinze okunnyumira banwanidde aba omwana w'omukazi banwanidde n'abatulidde we bati nga balwana mulinde ngamba kale byaddala balwanira nze nga sendegeya ne Raymond banwanira nga buli omu wajyanagamba mukasi wange muveeko nange muleke neŋŋamba oh my god banwanira nga buli gyere ŋŋamba kyani kya sendegeya kyani kya Raymond kyani ki sendegeya kyani ki nga gwonyumirwa amazima sasose kunyumirwa ebirisi byasasose n'okunyumirawo naye waisa kabanga ngamujere ngamba namwe temwe kuba mwerekera otemwe kuba nali nagenze okulabanga baba nenzani nzani meloni wabwe gubarwanira omanya bawala bali abatudde ku myaka gye bali ko nga tiri musajja ali abarwanidde ko kutuka ebatusawo nga tiri musajja ali agambye ko nti banange katika oshitegeya kanwanire ku mwana wabendi meloni wabwe